Jibuvude government ya tongo zebime vigendo kule nguda mdisi zovanyu wa satu mtano nga wali district ya kufune vimo mwini tractor zisenda okuyole taka okunyige nguda uko sako lole bini nevi la roku solo kulongo sebi ntambula vimo vino viaguli wako banya government ya olo kufamu government ya Japani irange mu kungiri yukula bange vimo vino viwangala government ya sara kutendika wabagenda kubivuga kati minister mbezo vivi nguda jino katumba wamalalo wakade kutendika wakua wabagenda kwe sebi mabino kumokolo gweta video akaba kula wabagenda nga kuwade kusipo service College Jinja Josephine anywa omwandiso once minister byengudu n'entambula ategeza nga government we student waliwo obwetaavu obw'okwongera okubangula bavuga ebyuma ebikola engudu ne bayinginiya era nga government etaddewo ensimbi zigenda okwongera okubangula abantu bano. The ministry has recognized the need for continuous training to sharpen the skills of the operators. Ambassador y'eggwanga lya Japan mu Uganda Kazao Chikameda akubiriza abanguddwa okwongera okutendekebwa okusobola okukola obulungi emirimu gyabwe. Emphasize the need for continuous training. So there is still a lot of room for improvement. Jino Katumba wamala wabadde ayisa abawanguddwa abakubiriza okwagala ennyo emirimu gyabwe era bw'ati n'abasaba obuteetaba mu bikolwa byakwekalakaasa nga baguli ku basawo kubanga gavumenti eri mukola nteekateeka za kubongeza musaala. But please don't do the doctor's way. Don't go the doctor's way. Don't go the prosecutor's way. We shall handle that in our own way. Onera abasabye okulya ku mulimu baleme kulya mulimu nga beewala ebikolo ebyokubba ebyuma mu tractor okubba amafuta n'ebirala. Kuba okutolamulende wakitolamu ekyoma watu ala okutunda obuulire ki obuulire muli aye bwobanga ogikozesa nga bakuwa kwalawezo olya kuki olya ku mulimu mutalya mulimu. Meya w'ekibuga Jinja Majid batambuze ngera yakulya bammeeya b'ebibuga byonna mu ggwanga asiminyo gavumenti olw'ebyuma ebibaweereddwa. So kino tukisanukire ino gavumenti nti etuukiriza ebimukwe ebyo byasuubiza nti equipment to deal n'abantu abajod operating bonna babaire trained. Ivan Lubega yakusakidde gulo nkulabukedde TV.